mukaji wa alien skin akubye alien skin takuwa mukarakita yo tayimba chi wali oyimbye ko temufanagana wabadde any single moment lwachi alien skin mubazi bandi banji abazibi bandi abali wo naye alien skin sigaidi bwe singo kunyumirwa ne mwagala olwensonga mulaba nti ye munda muye mulimu ekintu ekirala kyetaaga okuliisa kikule atenga kusinzira gyakulidde gyavudde adde musajja wa ghetto ne yerwanako okutuuka watuuse olabanga bwabanga Mugezi ogyomutunulire ng'ayogera ngombuuzizza ekibuuzo kigenderere enjalo kigenderere asagala obuuze nti noyo mwana musiru ogyomugendeye ngombuuza ekibuuzo engeri gyakikuddamu kitegeeza Mugezi agamba musumu ayina ekintu kyayagala ayina ekintu muye ekyetaaga alien skin bwe mutunuulira ate tawemula omuvubuka oyo tawemula ngoberedde nnyo ebintu byemabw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 emab
kwata kuluwombo lwebu sabala na agenda na kwata unurina kawuka kuluwombo na atambula nyo wantu weka sengi iyo aicho chimule kawa ne audience ya zimbe nto madanga kakula ako taka jamu tama kuluwombo uweruliwa hati kakula kuluwombo lwebu sabala Usaba la jebiva. Ah, you just do it yo. What way are it yo? Unene chivu uzonga tukirumba mungu. Papa, kenchipimu. Papa, rumuza. Kali, atambula nyo nakakura. Sina, sina kacheri imeji hapa fuka watu wa jineshi. Chichirichi gambi, chumwano ya kulide mugeto. Ataina mama, ataina tata. Chitegede. Kakati chitegeza, bambi, ainabi hakuzubu uliyao, ngatama inti bibi. Akulide mumbera nge kufuna ekyokulya kya kulwanira kya kuswama okitegedde kakati esawe na kulaba ata aina watuuse alabanga aina watuuse ate guwe fula nti gwe yalamutegeerera gwe yalamugiragira naye ekikulu kiri ekintu kimu omukwata obulungi kati wabaye waliwe yagiranga aina bwayambala kati omutunulira ayambala bulungi era n'omusanga ngula omusajja ali smart okitegedde omusajja oyo Zinduza chijja kuba testimony nene nyo eri abaana abali mu keto singana akwatibwa obulungi akakula omuntu omuntu obosobola kugenda ng'omujja omuntu tabona mulundi gumu nti ne bwanga oyina olwadde malaria olukuba empisa esooka tobonerawo A'udhu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu nze haji kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka haji kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku rejjinja bobanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba ze simu ezo zolaba zitambula Gwe wenna aliye wala oyinza okuyita ku mukutu gwa fogwa WhatsApp ku line eyo eya MTN obudde bonna mbeerako. So that is Mesarch Semakula for you. Mugezi, Mwegendereza, I am skinny.
ubuntu obulaga obwabandise amabala agalaga nti alina ekintu ekyenjawulo yeyubula ekitegeera aze yeyubula kyeyolekera nnyo mu intervyus ezenjawulo zazzenga ng'alaga nti obwongo bwe buyina levunaddala ng'addamu ebibuuzo bino. Bannamawulire bagezaako nnyo okutusitinga ebibuuzo okuzannya wano awali naye aliye musikiini ate waliwo baatuusa ekiseera n'abafuukira akatanga ngategwa mbuuzizo kibuuzo kwennyini n'akulabisa so olina okuba soba nnyo. Ebimu ku papa by'ayogeddeko agambye nti kuba munnamawulire abadde amugyako intavyu papa w'ayogeredde ebigambo abadde agezaako nnyo okumutega byeamba abantu abalimunamawulire yenna wajjajoli abazze oba olina obutalo n'omuntuabazzeokutegaebyo ebigambo ebibiko mwongere lusajjuke ndowooza walabye abalabye ku intavyu eyo abaana gye bateeza Pallaso oba abaana gye bafuniddeko Pallaso Pallaso yabadde emutabuseeko gwe yabadde agyegendereza ng'ofumiikiriza obadde omulaba ng'etagalatagala agezaako okugatta ebigambo ng'agamba bwe tuveeyoeyo yabaddeebulanga naye nze lina omuze gwesubira nnyumba nkwaagaaaaaliwa okitegede nga akabuuzaabuuza fanno nga amawulire agafa engeri gye tugavunamu yakikugu nnyo okitegeddetwategedde dda tulina ensuura zaffe ez'okusenga eziri buli zaamaamira indasitule yonna era gwe bwoteekola busolosolo enolowooza nti tetugenda bikoababa balindiridde okubasigira ekifaananyi indasitule butya bwefaanana naye nga bwe tuddayo ku intavyu ya munnamawulire bwabaddeagezaako nnyo okusiiga ekifaananyi kino ekyali emusikiini ekibi ng'ayagala misa Semakula aleko byakinyonno okitegeera kaakati bwamubuuziza ku kyenkwa kyeyo agambye nti buli muntu ono mwana getoyeti naye lwaki abantu njogedde abantu ate n'ekirala okitegeera ate enkwa kyeno bagiyitanga kiragalaga naye akikozesa bwabanga obwongo bukyali suba I think tekikola nnyo mawulokitegedde nabanga thinking capacity y'amaanyi nnyo so ekyo sisuubira nti bidde kuba n'omuntu omuntu abantu gwe batera okwogerako nti atambuye ono gwatambira mu footsteps ze yekyagulanyi era n'abamuvuganya mu byobufuzi baajulizanga nyo ekyokuba nti yali musadda biki yakola abaana abali ku saidi ya kyagulanyi baagaa nti waba musadda buba nga obusadda buleetera omuntu okulaba ebintu mu gaalubindi kyagulanyi mwabirabira buli lunaku kanyweyo era mugenda leetera n'abaana abaana abato enjagenda okugifuula ekyettunzi kuba abaana bajja kugamba abagakuba babanga balowooza nga kyagulanyi atugakuba then ne ku kino ekyenkwa kyo ali emusikiini I think ekyenkwa kyo bandikimulekedde ye pasonale wabula ne batakikuba nnyo public kuba eriyo abaana abamulaba nga ate balaba ebintu byakola byakali afuluma sense kitegeeza omwana oba omutumi okulya enkwa kyo kuba gwe oba omusinza ekifaananyi kyakugimenga omwana jjagamba alabika gyakozesa okukolaokitegeera kuba golden papa yalina n'ekintu kyayogedde ali emusikiini eno ayinza okuba alina obunafu naye ate mundamu ye mulimu zaabu okitegeera kati bino abantu be bakritisizinga ye golden papa akyogeddeko ng'ebitaka kati ebikyamulika naye bwe banaamugogola obulungi n'atukula amasannyalaze
So right about now, alien skin yariko atenge bintu abikute bulungi. By the way, Pallaso boda ina chajuliza bwabadde busungu nachi kati gwe n'otafumiitiriza muntu akuwuliriza oli gye gwe wakubye enti n'awanika buwanisi mikono kuba yasoose n'amugamba bino byagundi bino bya respect oli n'amugamba njikuwa ndi ono n'amuddamu n'amugamba ate bwe bya respect bikigoyogera mwana onamuga kale owangudde era n'asigala ng'amukola ki kitegeeza lye misikini yabadde soba yabadde so down to earth okwewala ekyandivudde mwekyo abantu tebabadde basuubira so bye bimu ku bireetera omwana ono okumukweziaalienskin ye mu kwogera kwe yagambye nga kubi ba kibaaba ye ng'alaga ekibaaba ate n'abantu abantu bayinza kikkiriza kati ate eriyo naginywa nga ye tebayinza kikkiriza ntiakitegeera so bino ebintu buli muntu alina awantu weyeemyereza n'atambulira balikendezaako ate abayimbi that's why beetaaga management says ezakabi ng'omuntu zisobola okumuhandulinga then bw'aba amaze okuperforminga ku stage obulamu bwe okuddako butambula butya kale bw'aba anyweddemu ku ng'alina abamumanejinga obasobola omuzaayo waka abenjawulo alina baministers abenjawulo kitegeeza bamukwasaganyizaako eye ku byayinza okutagalatagalamu tuba omuntu bw'abeera mu management ennungi for instance zino record labels baba ne ba managers abenjawulo bwe babawa ng'agenda okumanya omuyimbi alidde atya omuyimbi atambudde atya oluyimba lugenda kufuluma ddi bwamala okuperforming obulamu bwe after stage performance buli butya kale bw'aba anyweddemuko ku mwenge azze atya ewaka ng'ali safe kati abaana bagunedi kyebalaakinga amaze okuzungira yonna gy'azungidde agudde mu mbi bamukoonya obuggo kale celebrity mu gwanga bayinza bato okuyisawo kitegeeza unprofessionalism okitegedde so unprofessionalism eyo ebulamu kitegeeza nti abantu bonna abali mu limelight bakomediani abayimbi bonna abali mu biti ebyo mulina okulayika nti beba ne management nsobole bannamulekerawo oteekawo embeera mu bugere
mtoto wa mmoja mmoja. Umanyi bafunya amasimu. Bagi ya waka. Tudeli kukua. Please. Zeze mbeda za bageto. Mbati. Mbati. Mbati na chiva wa polisi. Kwa omusajja inache ya koze na gaa palasi wa koze nsori. Nogeza ako kwa takingo mtu wa ina maduri tinga. Abantu wa vanyi gili zivu. Abantu wa vosewa ni nalisevi singa wa watu wa mwaza. Ababana bageto walaba. Ekiso kakira kulachanga necho kuleta kimani gwe alaba gwe buboso boddo okunyigiriza kibanda gwe balaba nti ajeyo omutwe ate bonatu kakuya akyali ni wansi obwombo stagolinga so bintu bingi bye baba kola nga bigenda bali tobusungu uvike mu mutibaina bali vingendera ndi kati bugeza ko kwata kingo mugeta jeyo buyembe kibaniza nyo that's why wachirabye nga chikola chi kivayo era insonga lwaki abantu bona wadde bagamba Pallaso wetonde otherwise abantu abo bali n'obusungu tuna nabala na sababu bato yonu second mugeta mpoli tuna tumubera ku subscribe like n'atwe n'okusherenga abantu bano n'isheze njawo bali bikuye bali kanada abali Africa to the world, Megaton media with great news. To our country was Sigrid Financial Entertainment. Now about Tambo Don and Uganda. They are subscribing to the world. I know what to say. I'm going to go to the hospital.